Kali, omulungi ali ku mukutu gwa Fogo SML News Yugi na te nsanyisa okulaba. Webala okugoberera n'okuwuliriza okutwagala n'okutuwa obubaka. Nze Simon Muyanga, lutaya mukwano gwammwe, era mu ngeri y'enjawulo njagala kwogerako nammwe. Waliwo ebibadde bigenda maaso ku mikutu. Ku mukwano gwaffe Yozefu Tamale Mirundi. Obadde owulira okuyombagana wakati wa bannange be tukola nabo omulimu guno ogw'okufulumya amawulire ku mikutu nga bakaayana, nga bayomba. Era olunaku lw'eggulo nyagadde okukwata essimu okusobola okukubira omu ku omu njogereko nabo. Kubanga bonna mikwano gyange, kankaka muweereza wammwe Tamale Mirundi Junior, bakwezi n'abalala, bonna mikwano gyange. Ate era nkimanyi tuli mu kisaawe kino nga kipya, tuli mu kisaawe ekyatandika ng'ekyokusaaga eky'ab'emikutu naye nga kikula buli lunaku. Era ntera nnyo okuwuliriza bannange, waliwo bannange ku mikutu gino gye tukolerako abawuta, nga bw'omanyi omuntu bw'abula amagezi, abaasooka okumpereza nga bakangaga nti nga wagwa wagwira ddala kati wagwamu omusajja yali ali ku TV kati osiba ku mikutu, naawe ofuuse bulooga, naawe oli ku YouTube. Ne ngambawo Katonda wange, obutaba na magezi nga kibi. Muntu asiruwalira ddala neerabira nti ensi, abagezi bonna abawangudde ensi tebabeera mwene eriwo kati, babeera mweddako. Omuntu aba wano ng'omulaba mu nsi eno naye ng'ali mu nsi eri eddako. Kale omuntu yenna atannategeera nti obubaka ku mikutu online platform social media kyekiddako y'ensi mwe tulaga, mwewuunya bwewuunya. Waliwo amawanga mangi agaakula edda ng'ebintu ebisinga kati bitambulira ku simu kuno ku mikutu. Era bwoba weetegereza we twatandikira, be mwali muyita ba bulooga nti bali ku YouTube bali kodinga bu video, olwaleero ku bu video bwo kuliko n'obulango, ng'abamu balina ne following nnene okusinga zi radio stations ezimu ne TV stations ezimu. Era olw'okuba tukoze omulimu gw'amaanyi, waliwo entalo nyingi eziriwaniddwa ku mikutu egya social media nga mainstream media TV ne radio tezandibisobodde. Abantu bangi abakulu kati boolabye nga bali ku mutimbagano kuno. Gwe muwutta alowooza nti okubeera ku mutimbagano kuno tetukola, bw'abanga ne Ssaabasajja Kabaka asobola okusinziira e Namibia n'ayogerako eri ensi ye nga tayise ku radio si ku TV naye ng'obubaka buyisiddwa ku mitimbagano, bw'abanga Katikkiro wa Buganda ekyo Charles Peter Mayiga nga naye bw'aba agenda okulambula amasaza oba wonna waakyadde asooka kuteeka ku mikutu egya Twitter n'ategeeza nti leero mbadde ku ssaza Buddu, leero mbadde ku mbuga ya wano. Bw'abanga Ssaabasajja obubaka bwe twabufunidde butereevu obwogera bw'amatikkira ng'ayita ku mutimbagano nga naye bamurikoodinzeemu ka vidiyo ayogere eri Obuganda, naye nga gwongo bukyakugamba nti muyangu okubeera ku YouTube oba ku mikutu kuno yagwa, kitegeeza nti gwe ekirabo ky'obuwutta n'obusiru baba baakutondera kitonere. Abategeera bamanyi nti gye tuli ensi gyeraga. Kale njagala kuyitayo mangu, njagadde kuyitirayo kusaba bannange Tamale Mirundi Junior ne munne Kankaka ne Kwezi Badin Lowa Sava bonna be tuli nabo mu mulimu guno nti omulimu tuteekwa okwongera okuguwa ekitiibwa, tuteekwa okwongera okugulongoosa, era tuteekwa okugoberera amateeka g'omulimu guno kubanga tuli bannamawulire. Ekitongole ekya Uganda Communications Commission ekigoberera ebigenda ku mpewo mu ggwanga lyaffe kyannyonnyodde bulungi nti kyamala okututeekateeka nga naffe tulinga TV tulinga radio. Lwaki? Mu byempuliziganya bino bye tulimu tulina gye tuyita
communication, they register small group communication. Small group, ebye mpuliziganya ebyaka bingi, small group communication, mwogera abantu babiri oba basatu. Netuwa netujetuita large group communication. Large group communication, bwe mamuli mu small group communication mwensokedde, mwogera abantu basatu abali ya buli omu n'ategeera. Bwe tugenda ku ddaala eriddako, ffe bwe tutambula abasoma ebyempuliziganya, mulimu gye tuyita large group communication. Large group communication, tosobola kwogera na kibinja ky'abantu banene ne bategeera omulundi, n'obawuliza omulundi gumu olw'ensonga. Large group ebeera nga rally. Nti kati mu rally ya Bobi Wine, rally ya Museveni, rally ya Omusumba, rally ya Omusawo, ng'abantu bangi bali ku rally. Tosobola kwogera na kamwako ne bawulira. Weetaaga gye bayita public address system. Okwogera nabo, naye babeera bali mu kifo ekyo kye kimu w'oyogerera. Bwe tuva ku ddaala lye bayita erya large group communication, ne tugenda ku ddaala lye twogera ery'okwogera n'abantu abangi ennyo nga bali mu bifo ebyesudde, naye ng'oyagala oyogere nabo bonna bafune obubaka mu ssaawa y'emu, obubaka bwe bumu nga buva muntu bumu, naye nga bugenda mu bitundu bingi gye tuyita mass communication. So mass communication y'empuliziganya ng'eya TV, kubanga owa TV bw'ayogera mu ssaawa emu ekigambo ky'ayogera kiyinza okutuuka mu matu g'abantu akakadde kalamba. Naye ate toyinza kuba raale y'abantu kakadde kalamba mu kifo kimu. Era bw'obateeka mu kifo ekimu, oba tosobodde kikola ng'owa TV bw'akikola. Kuba tubeera wano ssaawa eno ku mukutu nga bwe ndi wano. Kati kino kye nkola okwogera nammwe ku mikutu kiri mu kati kwe kyayita mass communication. Kubanga we njogerera ali mu Kampala nfune essaawa eno, ne waliwo ali mu Buwalabu, waliwo ali mu America, waliwo ali mu Bungereza, waliwo ali Russia, nga nfuna mu kiseera kyekimu ebigambo bye bimu. Nti n'abantu abampuliriza essaawa eno, abandaba abalaba vidiyo eno, ogenda okugikebera nga vidiyo yalabiddwa abantu 1,000. Naye sobola kusoloza bantu 1,000 mu kifo kyekimu mu budde bwe bumu kulale y'emu. So you see segamba nti naffe tugwira ddala mu kitabi ly'ebyempuliziganya ery'abantu abangi lye bayita mass communication. We are mass communicators. Olw'ensonga eyo tosobola kukola mass communication mu Uganda nga tolina layisinsi. Era buli TV gy'owulira eyina layisinsi egikkiriza okwogera n'abantu b'ensi yonna, ne rediyo bw'eri. Naffe baatandise okutuwa layisinsi ezo. Era bw'oba mbadde neetegereza omukutu ogwa Dean Lubowa Ssava ogwa TV10, ekigambo okirabira ddala nti regulated by the Uganda Communications Commission. Kitegeeza nti tulambikibwa, tufugibwa, tutambuzibwa Uganda Communications Commission. Naffe omukutu guno guliko gwa ASML News UGI gwina license entongole eya Uganda Communications Commission. Kitegeeza tuli mukutu gw'ebyempuliziganya nga radio, nga TV. Ekyo nno kitegeeza ebintu bisatu ebikulu. Njogera eri bannange ab'emikutu, Mwami Kezi, mukwano gwaffe wa Media Choice Television, Kwezi Media, Tamale Mirundi Junior n'abalala. Naye nga njogera wamu ffenna nti eryo n'abala baagala okutandika omulimu guno bakiyige, nti batu bangi ebintu bisatu. Ekisooka, omulimu guno kati gutuuse okuba n'abantu nga batendeke, gw'ayagala okwogera n'abantu abangi, ayagala okubannyonnyola ebintu by'oyagala okubannyonnyola. Oli mutendeke mu byempuliziganya, kubanga ffe mu byempuliziganya bigenda bikula. Ebyempuliziganya eby'omuntu omu, personal communication, n'ebyempuliziganya eby'omuntu omu ng'ayogera ne munne, kubanga tulina gye tuyita intra, nga gwe kennyini omuntu oyogera ne muntu munno, ojja okyetegereze
nawe bwoberanga bwendi munda mu mutima gwo mulimu gwobo yogerana era ne bwobo osirise busidi singo zibiridde waliwo emboozi ebegenda maaso wakati wo gwe tulaba n'omuntu wali munda intrapersonal communication naye ate era waliwo ebyempuliziganya nga gwe oyogera ne mukyala wo oba ne mukwano gwo olina ky'omugambo oba n'omuntu omulala yenna omu oba babiri interpersonal communication the communication of person to person kyokkera waliwo empuliziganya ng'oyise famire yo basuse mu babiri bali basatu small group communication era waliwo ebyempuliziganya ng'ogenze ku lukuŋŋaana lw'omusumba agenda okubuulira enjiri large group communication waliwo ebyempuliziganya ng'oyogera n'abantu naye b'otalaba b'otamanyi naye ng'atoka kasa nti gye bali era mu bungi mass communication so babuuza fe ababisomye mu buli kwogera n'omutenda buli mutenda gw'enjogeddeko gulina amateeka gaagwo bw'oba oyogera nagwo gwali ku mukutu guno ebintu ebyo obimanyi so UCC kyereeto tuyita emikutu gy'ebyempuliziganya emitongole kitegeeza tuteekwa okukozesa abantu abatongole abatendekeddwa obulungi oba oyo yenna ayagala okuyingira mu mulimu guno ateekwa okukkiriza okwako n'okutendekebwa okutendekebwa tekitegeeza genda ku ssomero oyinza okutendekebwa ng'owuliriza abo ababisoma nebaga nti ekyo tukikola bwe tuti abantu abasinga kuffe abalina emmotoka abazivuga tetugenda mu bwa makanika kubusoma naye era waliwo by'oyigira ku makanika nomanya nti emmotoka bw'ekyamuka baggulawo wali ne bayongeramu ku mazzi oba mmotoka bweggwamu oyiro waliwo ka joystick kosika n'okebera oba oyiro mwali n'oyongeramu era oyawula oyiro agenda mu gia bokisi ne oyiro agenda mu yinjini naye nga tewagenda kusoma bya mmotoka naye olw'okuba okolagana abalina emmotoka ababisoma ogenda oyigayo bitono n'olw'ensonga eyo kyetaaga naffe abali mu mikutu gino egy'ebyempuliziganya mwenna abaagala okuyingira emikutu gino olw'okuba ogenda kuweereza abantu bangi oteekwa okufunakoko obutendeke obutandikirwako minimum basic level of the etiquette and ethos of communication ekyokubiri teeka buli mulimu mu nsi eno gulina amateeka gaagwo ethics professional ethics naffe abali mu mulimu guno tuteekwa okufuna okukkiriza nti omulimu gugenda kubeeramu amateeka for example amateeka g'ebyamawulire toyogera kya swakaba kyotalinaako bujulizi bw'oba oyogera ne munno ng'oyogera ne mukyalawo oli waddemba okumulimba gwe omu ne mukyalawo bw'oyogera n'abaana bo basatu omu small group oli waddemba okubalimba bw'oba oyogera kulale nga bannabyabufuzi osobola okwogera ebitali byo n'obalimba nti bwe twali eyo byali bwe biki naye bw'oba oyogera n'abantu abangi kyetuyita mass communication ku mukutu gw'ebyempuliziganya guno kitwalibwa nti buli ky'oyogera kibeere kikakafu ng'okirinako bwino omuwandiike ow'eddoboozi owa vidiyo afaanana yenna mu ngeri yonna naye wateekwa okubaawo obujulizi eddembe ly'okweyogerera ng'oyogera buli ky'oyagala nga bw'okyagala likoma ku ddaala liri erya large group communication small group communication interpersonal communication intrapersonal communication awo okukka wansi naye kasita osuka nga oyala kwogera na nsi yonna ekuwulire nga mwami Museveni bwabeeranga nti kati bakwate emikutu gimukwate ensi yonna Uganda yonna oba ng'emuwulira mu kiseera kye kimu nga byayogera buli omu abiwulira ali ekoboka ali Arua ali ebusyenyi ali ewaffe ebusoga aliwa ng'awulira biriko amateeka amateeka gali oteekateeka otya byogenda okwogera obujulizi bw'ebyo byogenda okwogera buli luddawa ddala okakasa nti bonna aba oyitiddwa okubuuzibwa ebyo n'abikola okuwa abantu ekitiibwa nti bw'oba oyogera waliwo lulimi lw'oteekwa okukozesa oluwa abantu ekitiibwa nga tobatyoboola obudde bw'oyogereramu kyokka era ekifuga ebyempuliziganya ebinene bya mass communication kye kigendererwa
ekigendererwa ky'ebyo byoyogedde kiki era mu byempuliziganya ebigendererwa byaffe bitera kubeera bisatu ebiwandiikiddwa obulungi nti ekyo kyoyogedde kirina ekigendererwa ekyokusomesa education nti bino mbyogera lwakwagala kusomesa pulogulaamu zonna ze bawulira bateeka ku rediyo ez'ebyobulimi ez'ebyobulamu ekigendererwa kyazo kukusomesa era bagamba era tuleese omulimisa ayongere otuyigiriza bwe balima kasooli kitegeeza nti ekigendererwa kya rediyo CBS mu pulogulaamu y'ebyobulimi kyakukuyigiriza to educate ekigendererwa ekyokubiri ekigendererwa ekyokubiri ekyebyempuliziganya bino kukutegeeza to inform si kuyigiriza naye kutegeeza ekibaddewo so asoma amawulire Ulasio Zambali for example waganti presidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olwaleero asitudde okuva mu ggwanga lya Uganda ogenda e Gambia talina kyakusomesa kukutegeeza nti nga munna Uganda presidenti waakufuga taliiwo afulumye mu Uganda alazeewa agenze Gambia agenze kola ki gy'agenda okusisinkana mukulu munnaakulembera eggwanga eryo boogeraganye ku nsonga z'okutumbula ebyenkolagana n'ebyenfuna ebyamawanga ganaabiri bagenze kwogera ku nkolagana y'amawanga ganaabiri so you are informed so ekigenda ky'ebyempuliziganya ebyo was merely to inform you n'ekyokusatu ekigendererwa ky'ebyempuliziganya ebya radio tv n'emikutu gino ekyokusatu kwe kusanyusa to entertain so bw'olaba abakola comedy n'olaba babikukujju nokali kati ebyo nabyo babiteeka ku tv n'olaba nantume mu big deal n'olaba anikati nga boogera ebyo byonna bye boogera ekigendererwa kyabyo si kusomesa kulyawo nga kw'amaanyi sinakutegeeza biryawo nga by'amaanyi ekigendererwa kyabyo kyakusanyusa entertainment ensonga ki DJ agamba nti katukubeyo akayimba nga tukyagenda mu maaso kankuweyo akayimba alina kyakola kyagenda okuleetera naye nga tannakireeta ayagadde akusanyuseemu ekiteesawo katembo wa the ebons kusanyusa ekiteesaawo bano bannange ba mariyaki kusanyusa naye mariyaki nabyo byampuliziganya naye kukusanyusa to entertain you naye mu byempuliziganya era tulinamu ebintu ebigatta ebibiri katugeze nga kikutegeeza ate nekikusanyusa kyetuva tugenda nti infotainment ekitegeeza nti information and entertainment infotainment tubeeramu era n'ekyo nga kikusomesa nga bannakatemba kati ebonis bw'eba ezannya ebonis eba ekola ebintu biri emizannyo gya ebonis gikusanyusa ate bwe gikuyigiriza kitegeeza nti abo bakola edutainment education and entertainment kyokkera waliwo lwe bakola n'ebisatu infotainment nga bakola information education and entertainment waliwo lwe tubikola byonna ng'ekintu kye bakoze kibitwala byonna kale naawe ateekayo omukutu kwe tuli kuno ku byempuliziganya ogwa kwezi ogwa kankaka ogwa junior ogwa SML news ogwa the investigator oteekwa nga information gy'oteekayo egwa mu bikutu ebyo ebina either information egendeddwamu okusomesa education egendeddwamu okutegeeza information egendeddwamu okusanyusa entertainment oba egatta bino byonna edu-infotainment o edutainment o infotainment meaning information and entertainment entertainment and education geegwa mu bino ebina kitegeeza tokyasobola kujjayo kamera n'osaawo omukutu nga guno gwa SML news UG n'ofuna bbaluwa ya Uganda Communications Commission n'osalawo kwogera bwogezi gafula nga byogera tebiriiko mateeka kasita okikola ngaola kwogera n'abantu abangi ng'ovudde mu kwogera n'abali mu kisenge kyo oba mu lugjalo oba mu nnyumba yo
ng'oyagala okugana n'abantu abasukka ku wokoma ng'olyo naye nga boyagala bali mu nsi yonna, oteekwa okugoberera amateeka ago. Uganda Communications Commission ky'eva license nga kitegeeza ekyokusatu kye mulina okujjukira. Ngandi ekisooka, ekigendera ky'ebyo by'oyogera olina obutendeke. Ekyokubiri, ekigendera ky'ebyo by'oyogera ki? Ekyokusatu, amateeka. Okwogera oba okuwandiika kuba kulina okubaako amateeka. Era amateeka ago ge galeesa Uganda Communications Commission okugamba nti muyanga by'oyokola twagala kukulaba nga tukugoberera. Osobole okuba ng'ogoberera amateeka nga okuwa abantu ekitiibwa, ekyokubiri okuwa ekitiibwa eddembe ly'abantu, respect privacy, respect to other people's rights, respect to other people's interests. Ekyokusatu, okuba nga toyogera oba tolaga oba towandiika bintu ebyesittaza abalala. So lwokuba guno omukutu gwange nti gwa Muyanga Lutaaya gwa SML News UG. So lwakuva ennenga nti kati nja kujja ekiro ndikodinge ka vidiyo nga nzigyemu essaati, nga nzigyemu empale, nga ndi mukanda weya, nzigye ntuule bwenti. Awo yo si seebe jja kunvunaana. Kubanga amateeka gaffe abakola mu by'empuliziganya eby'emikutu gino, ng'oligenda kukola mass communication, oteekwa era okulabika obulungi. Kyobola ababeera ku TV bambala bulungi. Toyinza kwambala mini na kunama ng'oli ku TV, kubanga ekyo ky'okola wadde kisanyusa gwe eddembe lyo, kirina omulala gwe kikosa. Obadde okimanyi nti mu mateeka gaffe ag'ebyempuliziganya tetukkirizibwa kubalaga ku TV, tetukkiriza balaga mirambo. Tetukkiriza kulaga nti omuntu afunye akisidenti, motoka n'emwabya omutwe, ne tukulaga ng'eriiso omumwa gwasamye, ng'eriiso litunguse. Tetukkirizibwa era bw'olaba TV yonna ekikola ng'oddayo obuuzo ga nti okay, bano balina obutendeke. Tetukkirizibwa era bwe tuwalirizibwa okubikulaga tuteekwa okuwa warning nti ebifaananyi by'ogenda okulaba bya ntiisa nnyo, bw'oba oli wa mutima munafu bambi tobiraba. Kati gwe bw'osalawo okubiraba ogwange guba guwedde. Njogera eri omulimu guno aba abagukola n'aba naaguyingira, nga nkimanyi bulungi nti leero n'abagunyooma enkya bagenda gukola. Emikutu egyo gitandise okufuna ebirango era kati olaba, oba olaba olabira ddala ebirango byennyini nga TV bw'ebifuna, nga radio bw'ebifuna. Amakampuni ga gavumenti, ebitongole nga URA, nga NEMA, nga UNRA, nga KCCA, nabeera batandise okukozesa emikutu gino okubaako n'obubaka bwe batuuse eri abantu. Era olaba TikTok ze bakola ennaku zino, abakola TikTok nga mulimu obulango. Kitegeeza nti ekisaawe kye tulimu kikulu era kye kiddako. Sipiidi kw'ofunira amawulire ku ssimu yo ya waguru nnyo okusinga sipiidi kw'olinda ova wano ogenda olabe TV. Tulina n'abamala omwezi oba omwaka nga tulabye TV ng'amawulire agasinga agafunira ku mikutu. N'olw'ensonga eyo tuli baweereza b'abantu abateekwa okugoberera amateeka, abateekwa okwegendereza bye tukola, abateekwa okwekuuma obulungi. Tekyandibadde kirungi kudda mu kuyombagana, tekyandibadde kirungi kudda mu kwerangira, kubanga amateeka ago, etteeka lyaffe eryaffe ab'ebyempuliziganya ligaa nti bw'abanga gwawa abalala ebyempuliziganya, ayagala obbawa information oba obbasomesa oweebuuse, bali b'osomesa tebajja kutegeera. So kyetaagisiza ddala okusobola okwewa ekitiibwa nga tuwuliziganya ffenna. Nze ndowooza nti kibadde kisaana tutandike n'okusisinkanako, okwejjukanya ffe buli omu ajjukize munne, okwesomesa buli omu asomese munne, n'okulongoosa omutindo gw'ebyo bye tukola. Bw'obola ng'ekifaananyi ekiri ku mukutu gwa Simon Muyanga Lutaaya kibi naye ng'osobola okumusomesa engeri bayinza okitereeza, kiba kirungi kubanga betuweereza be bamu.